kulimba kamanyi 224 David era nga tulina ensonga ez'okubaganyako ebirowoozo. Waliwo script gye natandiseeko olunaku lwajjo ng'ezingako weekend neeraalira nennemerera nessaagala kugizza leero. Enkubaganya y'ebirowoozo awamu nno si nkubaganya ya birowoozo naye awamu lubanga luyombo. Oluyombo lukyagenda mu maaso gundi ku Ballon eyakwatiddwa olunaku lwajjo naye nga omuzanyi Rodrigo Cascante Hernandez azanyira mu ttiimu ya Man City ne ttiimu y'eggwanga erya Spain ye yawangudde engule eno. Naye nkubaganya y'ebirowoozo ate yagenze neeva mu kuleeta facts ne figures awamu neyingira mu emotions. Waliwo nekyayogeddwako awo nti bagimye omuzanyi Rodrigo Cascante omuzanyi Vinicius Junior olw'okuba nti kuba muddugavu ebintu bya social media bwe bityo bibeera. Naye ng'ogyeko emotions n'ensonga endala nze ntera nnyo okwagala okutambulira ku nkubaganya y'ebirowoozo ne reasoning. Mu kureasoninga oba olina okuleeta facts ne figures. Kati nga tonnabakubaganya birowoozo ku nsonga eya Ballon ey'omwaka guno oba eya sizoni eno gye bakutte olunaku lwajjo, olina kusooka kutunuulira mateeka akyagagobereddwa. Kuba bw'okisanga obusanzi ng'oli apositinze ku mukutu gwe ogwa X n'ateekayo nti Vinicius Junior kye babadde batamuwa kuba muddugavu nga tomanyi mateeka ko basinzidde kulonda, oyinza okwesanga nga naawe otaddeoko ebirowoozo byo naye nga teweewadde mukisa kuzuula mazima we gali. Kati bw'obanga oyagala okukubaganya obulungi ebirowoozo ku mutwe ogwa Ballon eyawanguddwa Rodrigo Cascante ng'agiwangudde ku muzanyi Vinicius Junior, sooka otunuulire basinzidde ku ki okulonda. Ekisooka ku guno omulundi tebaalonze kalenda yeeyo okuva mwezi ogwa January okutuuka mu mwezi ogwa December. Kati ebiseera ebisinga bwe tuba tulaba omupiira abamu kibeera kizibu n'okugoberera kalonda oyo nga bw'abeera mu muzannyo gw'omupiira okwetooloola Europe okutwaliza awamu. Era oli ojja kwesanga nga agenze kulabako oba oliawo ttiimu ye gy'awagira ate oluusi ayinza n'obutalaba emipiira gyonna gya sizoni. Kaakati wano bagenda okuteeka awamu amannya g'abazannyi abava mu clubs ez'enjawulo nga bakuba mu liigi ez'enjawulo nga n'abamu ne liigi tebaziraba. Abantu abasinga wano mu Uganda bagoberera nnyo liigi y'Ebungereza. Bwe baba abokugoberera ebigenda maaso mu liigi y'e Spain erina kubeera El Clasico oba nga emu ku ezo ttiimu erina ttiimu gy'ezannya mu liigi y'Ebungereza. Ne kiba nga kitegeeza nti ojja kulabayo Champions League nga ttiimu yo oba Man City ng'ezannya Atletico okomaawo, kyokka bagenda kujjayo abazanyi ab'enjawulo mu clubs ez'enjawulo e Spain omuli ne Real Sociedad ne Atletico Bilbao z'otolaba nga zizannya on a weekend basis ng'era liigi bwe beetambula. Bagende banonooze, bagende ne Bufalansa bagende bajjeyo be bajjayo, bagende ne Germany bajjeyo be bajjayo. Kaakati g'obanga wabalinzeeko mu Champions League matches nga teziwera na 10 nojja n'obalinda ne ku Euros n'okomaawo kati n'osanga omugendo gw'abakubaganya ebirowoozo oba abayomba n'obeegattako, oyinza okwesanga nga okuba mu kire. Kiba kirungi nnyo okubaganya ebirowoozo ng'oli informed. N'olwekyo ekibangirizi ekyalondeddwamu tekyabadde kya kalenda ya January to December, wabula kyabadde kya sizoni ya Europe etandika mu mwezi ogwa August n'etuuka mu mwezi ogwa May ogw'omwaka oguddako. Kati nga tonnakubaganya birowoozo sooka weebuuze, walabye emipiira emeka egiri outside egyo club yo gye yazannye? Ate nno ebintu bino eby'okusengejja ensonga bitera okubeera ebizibu nti biba byagala nga omutima gwo gwetengeredde nga tolina kyekubiira. Kyekubiira ono ajja mu mirundi 2 oba 3. Omulundi ogusooka obeerako ttiimu yo gy'owagira ogutali musango.
wesanga ebiseera ebisinga omupiira guno nga gugenda mu maaso emotions zino zirina engeri gye zikukwatamu oba oliawo details ezimu n'otaziraba. Ekyokubiri, ttiimu gy'otayagaliza. Abawagizi b'omupiira gwa Uganda kyembeewuunyako bawagira omupiira mirundi ebiri. Babaako ttiimu gye baagaliza ne babaako ttiimu gye bataagaliza. Kati oba ekyo kisaba otya Katonda akikuwe? Osabye Katonda ttiimu yeewangule. Ate Katonda y'omu omusabe eri endala eremeku. So, kakati egyo mirundi ebiri awabeera emotions. Omulundi ogwokusatu be basiba emipiira gino mu beeki. Kati oyo abeera mu business. Buli ttiimu gy'aba yataddeko ssente ze omupiira gye guba gudda. Kiba kizibu okwetegereza obukodyo bw'omutendesi. Kyova olaba ng'ekivaayo kiba kifaananyi kutwaliza awamu. Batukubye ya offside. Naye nga kizibu n'okumenyaamenyamu ogamba ne gundi nno yabadde ayimiridde awo, yandibadde ayimiridde bw'ati. Oba gundi engeri gye yabadde agenze ennyo, gundi ono yandibadde awamu ne backup. Kakati ffe abali mu mirimu gino nga tulimu ng'abapakasi, ebyo bye tukola ne tubiteeka ku mmeeza. So, kakati ku Ballon ono nga tonaba na kwetantala kubaganya birowoozo oba kunyiiga oba kuyomba. Eryo ly'etteeka eryasoose. Ekyo kiba kikuyamba obutakwotinga bintu biri outside obudde bwe baba bakoze eki bwe baba bademarcatinze. Ekyokubiri, olina okuba nga olina obusobozi n'obwagazi obutunuulira ensamba y'omupiira nga statistics zikuwa buwi backup naye nga si ze zokka z'oyimiriddeko, kubanga awamu statistics tezigenda kukweyimirira. Ekyokusatu, otunuulira amateeka ennyingo 3 ezaakozeseddwa. Ennyingo esooka, individual performance, decisive and impressive character. Kakati ekyo kiyingiza otya mu bazanyi ababadde bavuganya? Individual performance, decisive and impressive character. Kati olina okubanga ebyo mu ndaba ye ey'omupiira obadde tolina emotions okusobola okusengejja okutuuka eyo. Otunuulire ebiseera ebisinga abantu batera nnyo okutwala result ebadde mu game ne batafa ku performance. Ebintu bino bibiri bya njawulo. Nti oyinza n'okwesanga ttiimu eperforminze bulungi naye result neetaba nnungi. Nga performance yo nnungi era weekanga nga ne bannannyini ttiimu oba abagikulembera mu byekikugu nga baga nti result sizikyagaanye bugaanye kujja naye performance eri encouraging. So kakati ennyingo kwe balondedde abazannyi bano batunuulira mu bwannamunigina kiki kye wataddeko nga kirina kyekiyamba ttiimu. Mu kukiteekako tekitegeeza necessarily kuteeba oba kola assist. Tofaali ki lye wataddeko okusinziira ku mirimu egikwasibwa mu ttiimu yo. Oyinza okuba nga omulimu gwe si kuteeba naye nga ekyo kye wakoze wakiggyeeyo ne kinnyikira bulungi ne kituuka okuyamba ttiimu okutuuka ku buwanguzi bwe yatuuseeko. Awo individual performance weeviirayo. Era mu nnyingo y'emu mwe muli decisive and impressive character. Kakati olina okuba nga olinako obukugu obw'enjawulo obusalawo, decisive ne impressive character, nga waliwo ebintu byewakoze nga bireeta okwenyumiriza okw'enjawulo ku ngeri gye wabikozeemu, so si kubikola naye engeri gye wabikozeemu. Eyo n'ennyingo emu. Ennyingo ey'okubiri, olwo nga bajja mu team performances. Ttiimu yo gye wabaddemu ng'osamba yakoze biki era neefuna biki. Kati awo wagira ku bikopo. Ennyingo ey'okusatu eno nno nzibumu, egamba class and fair play. Engeri gye wakozemu emirimu gyo erina okuba nga yabadde mpoomerevu okugigeraageranya ku y'abalala, naye ate nga ebintu byonna by'okola eby'omupiira obikoze mu mwoyo mulungi. Kaakati omwoyo omulungi ogupimira wa? So zino ze nnyingo ezatunuuliddwa.
njagala buli akubaganya ebirowoozo ku balondo eno eyawedde ebyo biteekemu kuba ndowooza mujja kukubaganya ebirowoozo okutuusa nga okulonda okuddako kutuuse. Ennyingo ezo muziteekemu zisasinziddwako okulonda era nga bagaba obubonero okusinziira. Waliwo ebyekikugu ebisukkirira ne biyingiramu abakugu technical study group yo neesalawo naye kati bino ebya bulijjo ebyo byangu ti omwana n'abakuba goolo 3 goba gugwa gundi n'abakutula ebyo kakati ffe abantu ba bulijjo ebyo tubituukirako mangu naye okusengejja n'okupima obusobozi bw'omuzanyise kinnoomu nga tataddeeko statistics naye nga atuukiriza emirimu gy'okusinziira ku buvunaanyizibwa obwamukwasiddwa ku lw'obulungi bwa ttiimu. Kati nga tonnakaayana olina okuba nga olina obukugu obw'enjawulo obusobola okutaputa n'okusengejja buli nnamba esambibwa n'emirimu egirina okukolebwawo. Waliwo abazanyi abaasukkulumye ku bannaabwe kati nga Dani Cavallaro owa ttiimu ya Real Madrid si musajja muteebi, musajja namba 2 era ebiseera ebisinga omulimu gwe jagama tokkiriza namba 11 kuyita wano kutukuba mu cross. Era bwe nga balumbye nga bayise eri mu namba 3 wa Ferran Mendy oyina okukimanya nti no Eder Militao agenza okuwa coverage mu mugongo gwa Ferran Mendy ne no central back munne Antonio Rudiger ayina ogenda okukipayinga zone Eder Militao gyavuddemu kitegeeza gwe namba 2 oyina okupivotinga n'ojja n'ofuuka wano mu goal n'ofuuka namba 5. Ebyo nabyo nabo obimaliriza ate Dani Cavallaro ataddeko ne crosses ezivaamu goal. Dani Cavallaro teyakomyawo wokka n'okuteeba n'ateeba era yasooka n'okulaga ttiimu ya Real Madrid nti esobola okudda engulu ku mupiira gwa Borussia Dortmund mu final oba nti esobola n'okuwangula ekikopo ekyo kubanga Dortmund yali esajjalaase nnyo ku mupiira gwe yazannya ne Real Madrid mu Champions League final yakaggwa. Kakati bw'otunuulira emirimu gya Dani Cavallaro olina okutunuulira nga ennyingo esooka bw'egamba individual performance, decisive and impressive character nga birina okuba nga bikatinga across season yonna mu mpaka z'enjawulo ze weetabyemu eza club n'ez'eggwanga. Kakati nga batunuulira ttiimu yo gye wabaddemu yakoze etya. Dani Cavallaro ttiimu ye yawangudde ebikopo emuli ekya La Liga era ttiimu ye gye yabaddemu n'ewangula Champions League era ttiimu ye ya Spain nejja n'ewangula empaka eza Euros. Naye awo ennyingo awo abagenda ku nnyingo ey'okubiri eya team performances and achievements kuba ekyo kya ttiimu namba. Kati ku nnyingo zino endala ebbiri ezisigaddewo individual performance, decisive and impressive character, then n'ennyingo ey'okusatu class and fair play, awo ate we bayinza okumukuunyulirako obubonero ne babwongera ku mulala. Saagala kweteekamu sinza omu ku balonzi naye ngezaako bamenyeramu kwegamba okusobola okuteeka ekirungo ekyenjawulo mu nkubaganya yammwe y'ebirowoozo oleme kuwulikika nga aleeta blanket statements naye olina okuvaayo ng'owulikika nga oli informed. Kale no yembeera eyo naye mu kaseera kano balondo ensonga eyo nga ngitadde ku bbali. Kalancheroti mu omupiira gwe baamukubye mu weekend avuddeyo n'ategeeza aba Barcelona nti nno mmwe mulabika mwerabira mangu 2-22 era Barcelona yakuba Real Madrid goal 3 ku bwereere mu mwezi nno gwalina gwa March naye season egenda okuggwako nga Real Madrid yewangudde ekikopo ekya La Liga n'ewangulirako ne Champions League lwe bakuba Liverpool mu final za Champions League. N'olwekyo Kalancheroti bano abagambye nti mumusanyukidde wano ku mipiira 9 muninde nze nkyajja. Ekyo kiri awo. By the way ku nnyingo ya Balondo waliwo ensonga gye neerabidde nabadde mbikulabikulako mu byafaayo bya Balondo. Abantu abalina obudde bw'omuzannyo gw'omupiira n'okuwandiika bawandiikako ku Balondo eyagabwa 1999 yeweebwa Omubrazil Vitor Boba Ferreira Rivaldo yateeba goals 24 mu season mu ttiimu ya Barcelona n'okuwangula empaka za Copa America. Ekyo kye kyamuwanguza. Jukira wano Vinicius Junior ye mu mpaka za Copa America yandibadde Continental Championship kumpiti yalabikako. Kati ate bwe yabadde avuganya naye Rodri
n'awangula empaka ez'eggwanga eza Euros. Kakati ate Vinicius Junior wadde yawangudde Champions League, naye obuzito bw'empaka eza Euros eza ttiimu y'eggwanga nzito okusinga club football mu Champions League. Naye wano Rivaldo yawangula Copa America n'awangula ne La Liga. Naye kigambibwa nti ate ye Dwight York wa Man United tiyalabikako yadde ne mu top 10 mu Ballon eyo, newankubadde nga yasinga okuteeba goal ennyingi mu Champions League n'okola assist ennyingi, era mu liigi y'Ebungereza yeetaba mu goolo 48 ng'otaddeko goolo z'ateebye ng'otaddeko ne assist goolo 48. Man U yali ewangula treble, kyokka ye ne mu top 10 teyaliimu. Ekyo ne kikulaga nti ate yoyo ekyamuleka emabega Bungereza teyakola bulungi mu Continental Championships eza ttiimu z'eggwanga. Naye bwe nabadde mbikulamuko egundi yonna gisanze ningamba kanjibaweekokko mukubaganyeemuko ku birowoozo. Kakati mu kweyongerayo waliwo omulamwa gwe naleseewo wano nga mbadde nina okumala ogutandikako, gunaaba gunnemeredde tunaagenda nagwo mu maaso paka enkya. Liigi weetuuse abasinga muleme kweraliikirira, liigi yakatandika naddala ey'Ebungereza, era eno sho mbadde yagiteekateeka kubazzaamu maanyi. Eriyo abalina obusungu bwa mipiira 35 ng'oyinza okulowooza nti ebulayo emipiira 3 omupiira liigi ekomekerezebwa netta. Liigi esigaddeko emipiira 29 bwe kiba nga buli mupiira gw'owangula buzitowa obubonero 3 kitegeeza ekyaliyo obubonero 87 bulamba obw'okulwanira. Kati bw'obeera nga gwe Manchester City akulembedde ng'olina points 23, kitegeeza nti emipiira egisigaddeyo gizitowa obubonero 110. Tewaliwo ttiimu yali ewangudde liigi y'Ebungereza ng'eri ku bubonero 110. N'owa Liverpool ku bubonero 22 bw'olina, kitegeeza nti okyayina okulwanirayo obubonero bulala 19. Owa Arsenal w'osibaganidde ne Aston Villa ku bubonero 18, okyayina okulwanira obubonero bulala 15. Obwo n'obubonero bungi nti nabuno obusooka ne bwoba tobuyina n'ofuna buli 15 bukumala okuwangula ekikopo. Owa Chelsea akyasobola okulwanira obubonero obusigaddeyo 14. Brighton and Hove Albion weesibaganidde ne Nottingham Forest nawo kube bali ku kikopo obubonero 13 bulamba bwe basobola okuwangula mipiira egisigaddeyo 29. Tottenham Hotspurs weesibaganidde ne Brentford, ttiimu zino zombi z'e London, ku bubonero 13 bakyasobola okulwanira obubonero basigazzaayo 10 kiramba. Fulham, AFC Bournemouth ne Newcastle ku points 12 ku basibaganidde bakyasobola okuwangulayo obubonero bulala 99. West Ham ne Man United abali mu kifo ekye-14 nga balina points 11 buli omu, basigazzaayo obubonero 97 obw'okulwanira. N'olwekyo lwakuba nti nno bali abazungu bategeera nnyo ba influencers, bategeera nnyo branding, bategeera nnyo obwakitunzi, kati balina embeera gye bateekawo ey'obunkenke. Oli n'atuuka n'okuyita ku munne nga tamubuuzizza olw'obusungu bwawulira olwa liigi, kyokka nga liigi yino yakatandika. N'olwekyo eyo embeera gy'osobola okutunuuliramu liigi y'ababinywera Ebungereza, mugira mulinda obunkenke, wabula kano akadde ke mulimu kandibadde kakubaganya ku birowoozo. Obubonero buno bw'osoose okuŋŋaanyaako bw'obanga gwe Man City obubonero 23, Liverpool obubonero 22, Arsenal ne Aston Villa obubonero 18, muyina okusooka ne mutunulamu ne mwebuuza buno bwo buzze butya. Era bwe gibanga mipiira 9 gizitowa obubonero 27 kubanga buli wiini ebeera ya bubonero 3, olina okwebuuza nti nno bwe mba nga mu kifo ky'obubonero 27 nfunyeeko 23 nga nze Man City, 5 bubulidde luddawa era lwaki? Era nnyinza kwerwanako ntya mu mipiira gino egisigaddeyo ku bubonero 1010 obundi mu maaso awo?
ne Liverpool naye nga yeebuuza obutaano bwalazeewa. Arsenal nga yeebuuza okuva ku bubonero 27 oyinako 18. Buno 10 bwabulidde bubeera 10 kuba obubonero 18 buli bubeera 10 27 bw'otoolako 18 bubeera 9. 27 bw'otoolako 18 7 bubeera 9 nga weebuuza obubonero obwo 9 bubulidde luddawa. Waliwo obumu ku bwobwe nali nsobola okutaakiriza, era bwe mbanga nali nsobola okubutaakiriza kiki ekyannemesa. Kakyawo gino emipiira egisoose 9 giyina kuwa somo mu kugenda mu maaso, olabe engeri gy'oyinza okwaŋŋangamu emipiira egisigaddeyo 29 nga gizitowa obubonero 87. Kati bw'ova kwogwo omuteeko ng'otunuulira, wabeerawo ttiimu kumpi buli season, wabeerawo ttiimu ezijja nga zo tezizze kuwangula bikopo naye nga ziyina kakifiiriza kezireeta. Season 2 eziddiringana eziyise kubaddeko Aston Villa ne Newcastle, wadde oyinza obbalabira mu kifaananyi ekyakifiiriza naye nabo babadde balina ebigendererwa ebyabwe, era okukkakkana ku guno omulundi Aston Villa yakiise mu Champions League, ate season eri endala Newcastle n'ekiika mu Champions League. Emabegako wali yali Brighton and Hove. Kakati olwaleero ng'otunuulira ng'ogamba ani ajjayo obwenyi okutaataaganya, tewannabaawo atereeza. Ne Aston Villa yennyini eyinza okuba mu top 4 naye kuba n'abanene b'osuubira nti Aston Villa eyinza okusalawo awangula ekikopo kwata awangule, kuba kati Aston Villa yeetadde mu kifaananyi teyina ttiimu gyetasobola kuba ebungereza. Kati bwebanga kyekifaananyi kyeyeewadde season eno tebannaba kubayo munene n'omu. Bw'otunuulira wini ze balina 5 bazijja ku Fulham, Wolverhampton Wanderers, Everton, Leicester City ne West Ham. Brighton and Hove be balinga abanyenyezaako kubanga juzi Spurs yabakulembera 2-0 ne bajja ne babavaako emabega ne bagwangula 3-2. Bakuba Man U 2-1 ne bagwa amaliri ne Arsenal agagoole mu kwemu nga Arsenal efunye red card. Dozi yali ya Declan Rice. Nottingham Forest ye avuddeyo naye n'akangamuko ku banene. Yakuba Liverpool ku Anfield negwa amaliri ga goole mu kwemu ne Chelsea ku Stamford Bridge. Tetumanyi olugendo lwabwe lukyeyongereyo kutuuka wa mutendesi Nuno Espirito Santo. Kakati waliwo ono omusajja Andoni Iraola, y'omu ku batendesi abavudde e Spain mu kitundutundu ekiyitibwa the Basque area eyo mu Spain evuddeyo abatendesi abawerako kuba ne Mikel Arteta gyava ne Loreno Lopetegui wa West Ham gyava, evuddeyo abatendesi bangi mu ekyo ekitundu ky'e Spain. Kakati ne Andoni Iraola naye yo gyava, naye asoose kukwata mu baspaana banne bakalomete eri Basque, basoose kukwata n'anyoola omukono ng'akozesa ate noono mu Brazil Evanilson. Mu space ya nnaku nga 5 zokka yabadde amaze okukuba Arsenal goolo 2 ku bwereere oluvannyuma lw'okumugyamu omuzannyi William Saliba, kuba ekyo nakyo kiba kukuba ntiisa. Musajja bw'ateekawo embeera ekuweesa emmyufu kiba kitegeeza ate wajja n'akuwangula, kiba kitegeeza takomye kukutwalako obubonero kyokka naye akututemu n'omusambi ow'omuzinzi. Era oyinza n'okuba omutuufu bw'ogamba nti Arsenal okutuuka mu mbeera ey'okulemererwa okuwangula emipiira ebiri egiddiringana mu season eno kyavudde ku ttiimu eno eya Nottingham Forest. Kubanga akabi ng'omuganda bw'agamba tekabulako musombi. Tuyenna ayinza okuga nti singa Saliba yabaddemu obaoliawo Liverpool tiyanditeebye goolo 2, oba n'abalumbi bennyini aba Liverpool bandibadde tebamala gajja nga bakitegedde omunene gy'ali. Ebyo byonna bisobola okwekwasibwa ng'era bw'olaba ku Man City ekyasobola okuga nti singa Rodri kale waali, singa wano tewali bwe watyo. Akabi tekabulako musombi.
N'olwekyo omusajja ono Andoni Iraola okuweesa Arsenal red card ku muzannyi ow'omuzinzi nga William Saliba ate nga mu mbeera y'emu Andoni Iraola yabadde yakagwa amaliri ne Aston Villa ku Villa Park. Kati bw'otunulamu mu mbeera eyo olaba nga Andoni Iraola tetumanyi gy'aneeyongera naye sofa mipiira gino omwenda alazeeko nti naye asobola okukwata ku munene. Kati nga tumaze okugyawo omuteeko ogwa ba Giant Killers, kubanga ba Giant Killers bano bayinza obutawangula kikopo naye bayinza okusalawo awangula kuoyo ataawangule. Tubale tumaliriza ensonga ya FC Bournemouth okuba nti osobola okugyekwasa nti yaviiriddeko Arsenal obutafuna bubonero busatu mu mipiira ebiri egiddiriŋŋana, kubanga ogwasooka gwegwo gwe bakuba Arsenal 2 ku bwereere mwe baweera ne William Saliba card. Akati omulala gwe guno Arsenal gwe yazizzaako ne bagwa amaliri ne ttiimu eya Liverpool. Omuntu yenna asobola okugamba nti mu nsonga zonna ezaavuddeko obutawangula mupiira ogwo mwabaddemu n'ekya William Saliba obutabaamu, ekyo nakyo osobola okiteekamu, kisinziira ku ngeri gy'odifendingamu ekyo ky'oba oyogedde. So kati bano be balazeeko konkonako nti nno bayinza okutaataaganya enkola y'emirimu ey'abanene, naye ebyo babirazeeko mu mipiira 9 egiyise. Tetumanyi gwa 10 bwe gunaaba, kubanga weekend eno Premier League ejja kuba eyingira match day 10. Kati ogwo omuteeko ng'omaze okugjawo olina okutunuulira ttiimu ku ttiimu okuva ku eyo ekulembedde Manchester City. Manchester City yemu ku ezo ttiimu eziviiriddwamu abazannyi ab'omuzinzi okumala ekibangiriza ekinene eky'emipiira egiyise 9. Oyinza n'okuteekako Liverpool olwa goalkeeper waabwe Alisson Ramsey-Becker. Oyinza n'okuteekamu Arsenal olw'omuzannyi waabwe Martin Odegaard kuba naye musambi wa nsonga. Chelsea yeringa eriko ebbalibaliko wandigambye Reece James, naye Reece James emipiira gino 9 asanzeeko ekibajjo era toyinza kwekwasanya ate wabaddewo nnyo kuyaayaana kulaga nti adde enkuba ejja. Naye bano abalala Man City, Liverpool ne Arsenal kubana abali ku lukalala lw'ekikopo abo bo balina ekyokwogera. Wadde twalabye Keleha weekend nga yalabise bulungi muko atandise okuguma oba yakanze Kai Havertz yabadde mu mbeera nga bamutadde ku pressure awo n'akanga zijjukira omusambi gwe yakanze awo n'abanga akubayo n'ekifaananyi awo nga Keleha tabanga ebintu bya Alisson ayagala kubitwalira ddala. Kati yo Man City naye ekoseddwa nnyo mu kulwala ka Rodri Cascante ne Kevin De Bruyne. Bano be bamu ku bazannyi empagiruwaga mu ttiimu eya Man City. Naye mu mipiira 9 egiyise wadde mulabise nga mulimu embeera ey'obutalavu mu nnumba zaabwe n'ogezaako okuyiguukulula ennyimirira ya ttiimu ezikuba kibaasi, kubanga Man City tennaba kusambako omu ku banene ba Big Six ng'ogyeko Chelsea gye baazanya ku match day 1. Ayina awalala wonna babadde bakuba na ttiimu ndala. Kati bw'abanga aye Arsenal abadde azannyemu ku banene abawerako, ne Liverpool azannyeko ku bawerako, ne Chelsea. Ate yo Man City ebadde ekyaliko kaweweevu okuggyako eyo match day 1 gye bakyalira ttiimu ya Chelsea. Naye era mu mbeera y'emu otunuulira emipiira egiba gisigaddewo awo wonna ng'ogyeko ogwa Chelsea emipiira emirala 8 ttiimu ze babadde bazannya ze za kibaasi. Kati bw'obanga toyina muzannyiwo ayinza kuba abuluzaamu na birowoozo, so si kuba waguza na kifuba naye kuba abuluzaamu na birowoozo mu Rodrigo Cascante ne Kevin De Bruyne, olaba nga wini zaabwe tezibadde smooth, tezibadde nkyamufu ng'ezo ze tumanyiko ku Man City. Bayinza obuteeyongerako kusukaawo naye waakiri kyangu okwekwasa nti naye ennumba zino ntalavu, De Bruyne taliimu, Rodrigo Cascante taliimu. So balina ekyokwekwasa ekiwerako naddala singa ebigendererwa byabwe byakuwangula kikopo omulundi ogwokutaano oguddiriŋŋana.
eryono teriibe ejjoogo naye balinawo n'obutalavu bw'abazanyi nga Bernardo Silva ne Phil Foden. Abazanyi bano tubalabyeko nga basamba ekisukka ku kino kitulabye mu mupiira gino omwenda egiyise. Savinho alabika akolereddewo musambi alabikira ddala yoyo Pep Guardiola gwayagala naye tendaba kuteebayo ggoolo. Bw'obanga ozannya mu forward positions ezo osobola okukola emikisa gyonna, emikisa osobola ogikola mu ngeri yakola assist oba yakutondawo ebibangirizi banno mwe bayita ne bateeba, oba noteeka opponent ku bunkenke n'omugyamu set pieces ez'enjawulo, oba oluusi penalty, oba oluusi free kick okwetoloolaawo, oba oluusi corner. Ebyo byonna byonna Savinho abikoze. Naye olowooza nti goole mubanjibwa ng'era bwe twalaba Mikel Merino abali tannaba kusamba mupiira mungi mu ttiimu ya Arsenal, naye bw'ateeba kibaako dimension ekimuteekamu ku mirimu gye emijja. So ndowooza nti ne Savinho abajja kwagalayoko ku ggoolo. Embeera ey'okubeerawo kwekyeya ekya ggoolo mu muzanyi Erling Haaland so far kibadde kinogeddwa eddagala, naye ndowooza eryo lyakimpatiira liri temporary, lyakaseera buseera. Oluusi abadde Josko Gvardiol, oluusi abadde John Stones, oluusi abadde Mateo Kovacic. Bw'otojja kwessaako nti nno abo ekyo bajja kikolera mu ngeri ya lutentezi. Awo kiba kitegeeza nti either goolo za Erling Haaland agezeeko spreading aleme kuvaayo kuba nnyingi mu match emu ate endala na goolo ne zikamiza oluusi ttiimu neyayaananga enoonya goolo emu oba bbiri nga teziraba. Kati ekyo nakyo ndowooza kujja kuba kusoomooza kwa Pep Guardiola. Jjukira tuli ku mulamwa, osambyeyo emipiira 9 osigazaayo emipiira 29. Oyinza kwerwanako otya ng'okozesa ebyo by'okoze ne by'otakoze emipiira 9 egiyise okusobola okweyimirira ebyo bye wandyetaze mu season ng'okozesa emipiira 29 egisigaddeyo. Weewe tutambulira. Kati n'obuvune nno bweyongeddemu mu nkambi ya Man City. Nalabyeko Jeremy Doku nga yeegasseeko, ne ndabako Jack Grealish ne Kyle Walker. Kyle Walker oyinza okugamba nti awali akalenzi kali kaliko Lewis, Kyle Walker teyeetaagisa. Yeetaagisa kubanga liko Lewis asobola okuyambako naddala okuziba ekituli ekyalekebwawo Rodrigo Cascante ng'ava mu namba 2 n'ayingira mu eyo zone avudde Mateo Kovacic. Ekyo akikola bulungi. Ekyo Kyle Walker takikola, naye ate asinga kulabika bulungi ku tiimu ezikuba kibaasi ne zikwata counter, kubanga mu backline ya Man City yasinga ku speed, yayinza okufubutula ku gasajja. Bano abalala bonna badduka nga abasiba ebigere. Kakati awo naye omugaso gwe oba osobola okugulaba naddala mu match ezo omukulu z'abasazeewo asambe. Mu liigi y'ababinywera mu ggwanga wano omupiira ogugenda maaso ogwa Premier League oguli wali ekakyeka mu Mbarara, Vipers ekulembedde Mbarara City goal 3-1. Goal 2 ziteebeddwa Alan Okero, endala eteebeddwa Yunus Sentam. Goal ya Mbarara City eteebeddwa Latif Senkubuge. Badde nsomako ku mawulire agamunnamawulire omugundiivu Ismail Kiyonga ng'agamba Mbarara City badde emaze emipiira 16 nga tekubirwa mupiira waka. Akati omutendesi omupya wa Vipers Luyinda eyakazibwako eryayala alabika nabuno obusatu abugjeeyo. Mipiira gy'esatu kasooka nga akwatamu ngadda mu bigero bya Kovacic, enzalo eSabia gyonna agiwangudde. Katulabe omugwaliro gulabika nagwaguwuse buva kuba kakati eddakiika 9 zo ziweddeko, bali mu ezo ezongerwamu okusinziira ku zaadiibuddwa. Kati bwe tuddayo ku nsonga ya Man City badde nkozeemu ensobi eya Arsenal, eya Man City okuba nti yakazanya bamemba ba Big Six. Mbadde mbagambye omu Chelsea yekka, naye mulimu ne draw gye baagwa ne ttiimu ya Arsenal. Bamemba ba Big Six ababiri be baakasisinkana, bawanguddeko gumu ogwa Chelsea ne bagwa amaliri gumu ogwa Arsenal. Kati tugenda batunuulira emipiira egiddako. Wali emabega babadde bayina unbeaten run yaabwe eyawaka ng'eyingira mu myaka 2. Kasookanga Brentford yajja ne bakuba omupiira awo myaka 2 miramba nga tebakubirwa waka. Omulwani eyo ebadde beeyimiridde okutuuka ku bingi bye batuuseeko mu ekyo ekibangirizi. Ate era oteekamu n'okuzzamu confidence mu bawagizi. Abawagizi baagala nnyo okwekuluumulula okujja mu kisaawe nga balina assurance nti nno basobola okuwangula ekyo
assurance eyo bagifuna okusinziira ku ngeri gy'ozze nga weeyisaamu ku mipiira egyawaka. Ati nno nawane Namboole ndowooza, era Namboole okujjula obulungi, Namboole kabadde kattiro ka Uganda okumala ebbanga. Kaddireyo ddala eri paka Dr. Lawrence Mulindwa ng'akyali fufa president, nga bujje Namboole omanyi owedde, oba gwe mwami ani oba gwani omanyi owedde. Era ne season eno ndowooza ya AFCON 2025 naye tebadde mbi. Ndowooza tubalinze bulinzi, muyina okujjula Namboole nga 15 mwezi ogujja nga tukyaza bafana. Kasita tujja akabonero konna ku bafana. Uganda Cranes eba yayiseemu ddagenda mu AFCON e Morocco 2025. Olwo Congo oba nekola biki eneebeemanyi kuba emipiira egyo ebiri egisigaddeyo Uganda eyagalamu akabonero kamu. Kakati awo mujje Namboole tukiggalire ku bafana. Naye kyenvudde ngezaako okujjayo ekyo kikwata ku tiimu eno ya Man City unbeaten run gye batungiridde y'emyaka ebiri awaka. Ebadde einako bye batuusizzaako si mu kisaawe mokka naye ne mu confidence mu bawagizi. Kati eri abasolooza abawagizi ku kaguwa n'abawagizi abayingidde ebintu bye bagula byonna ojja kubiteeka ku unbeaten run eno ewangadde ebbanga eddene bwe liti. Wabula emipiira egiddako okutandika n'olunaku lw'enkya bagenda kuba ku bugenyi. Man City ejja kuddamu okulabika kaawaka nga 23 Novemba nga bakyaza Tottenham Hotspur. Naye balina akattu akali awo, emipiira gyabwe 8 egiddako 7 kujo bagenda kubeera ku bugenyi. Batandika nkya mu Carabao oba gye bayita Capital One Cup nga bakyalira Tottenham Hotspur. Tebajja kudda bagende bakyalire AFC Bournemouth gye mbadde mbagambyeko nti ekyerazenga Giant Killer. Bwe bava eyo tebadda bagende Portugal bakyalire Sporting CP mu Champions League. Eyo ne Hugo Viana agambibwa okudda mu bigere bya Tixi Gristan nga sporting director wa timu ya Man City. Bwe banaava eyo bagende bakyalire Brighton and Hove Albion. Olwo akalembereza bakafunemukko nga badde awaka okukyaza Feyenoord mu Champions League. Bavaawo baddeyo bakyale emipiira emirala 3 egiddiriŋŋana. Bagende ku Anfield bakyalire Liverpool, bagende ku Selhurst Park bakyalire Crystal Palace, bagende e Italy bakyalire Juventus. Pep Guardiola ayinza okuva eyo okudda awaka wamma gwe ng'awejja. Man City ndowooza katugirekawo n'obudde butuganyiza kukoma wano. Ate olunaku lw'enkya Katonda ng'akkiriza tujja kutunula ku course enkya eriyo Carabao Cup tiimu ezisinga obungi zijja kuzannya nkya, naye we tujja okukwatirako ku tiimu ya Liverpool ng'era tebo bweri. Tujja gendako ne mu kifo eky'14 tujjeyo Man U kubanga erina abantu baayo wano, tetuyinza kugirekayo, tujja kugyogerako. Mubeere bulungi. Nze Rumansi David awangaale Ssaabasajja.